Nsaba ekisonyiwo Mr President, naye Sauda Madada, Sauda Madada please, Munnayuganda, sooka olabe vidiyo eno, then oluvannyuma nzije tweyongereyo yonna nga bweri. Sitemyeko akantu wadde akatono weekati ya ddakiika 5. Yiiyo, girabe, nzije ntandikiraawo. Eddakiika 10 gyatuzigabane, Sauda Madada nange. Girabe vidiyo, yiiyo awo. Mulikayo mwenna e Masaka ababaddeyo. Ekibadde mu kooti mukirabye. Ekibadde mu kooti leero mukirabye. Tuli banyiivu nnyo ku bantu abeefuula nti mwe mumanyi nnyo okuwoza okusinga abantu ababadde mu misango gibaddewo. Opportunity ezita abasibe weeziri. Honorable Shamim Malende, leka kwevuga speed. Leka kwevuga speed. Simati omulabye ng'alaaja n'ova ku musango naye ng'olemedde waggulu. Omusango tomanyi we gwatandika, omusango tomanyi baani bagulimu, otudde ku makya omulamuzi atuuse naye nga tosobola nakukubira bagundi balala balina kuba ku musango ogwo mwana. Kati obadde ogenda kwogera ki? Bane mujje ebyobufuzi mu baganda baffe abasibe. Mujje ebyobufuzi byammwe mu baganda baffe abali mu ndeyo mu makomera. Kati ki ky'owolerezza? Omaliriza oswadde mwana. Tulina obusungu. Era niwa muto taba kuba muyizi bw'otyo era wali ogenda okwebuukisa. Bw'otyo n'ogwaba nti saala ekamuli bw'otyo bwe wali. Malende nze nsirise ebbanga ddene. Ebbanga libadde ddene nga nsirise. Bwano bw'otyo wali omusango gw'aba nti saala ekamuli nga babakutte. Administrator wa president. Babakwatira ekamuli n'owabakyala. Nobeera musango wamaliriza ofulumya ogenze mwana, ebyo byebintu byo. Kyogamba gwe tosobola kukolako nga tewali kamera. Abo abaana obalekedde busungu ki mu mitima? Obalekedde obusungu. Nze njogedde ne Eddie Mutwe eri emanju ng'avuddeyo ng'ayagala nakkaaba mwana. Bane tukomye ebyobufuzi ebingi ennyo. Tukomye ebyobufuzi ebiyitiridde. Gw'onafuyiza balooya baffe bonna olaga nti balinga batalina kye bakola. Tulina balooya bawera amakumi agamu NUP. Oyagala tugamba nti bo tebafaayo? Malende, oyagala tugamba nti okuva lwe bakwata abaana abo nga bali munda balooya baffe ab'ekibiina, oyagala kuŋŋamba nti pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu asirise ku nsonga y'abaganda baffe abo? Okedde mu kooti saa 12 kiika ana mwezi oli ku kooti, oyingidde otandise okubikula empapula z'otayinaako idea yonna, ky'otalina ky'otamanyi. Baganda bange, muleme kulowooza nti ate wano ate tuyitiridde nnyo. Oyimusa omwana omukisa gwe weeguli oguyeemu amazzi lwa byabufuzi mwana. Baganda bange, ffe bebasibyeko mu makomero eyo tulumwa, emitima giba gituluma. Wano njogera ku muntu yali abaddeko emabega w'emida, ng'osuze emabega w'emida owulira ng'olumwa buli lwajja mu kkooti. Tubadde n'essuubi ly'abaganda baffe olwaleero, lengera ebintu by'okoze mu kkooti mwana. Okuva lwe wadde ano bagamba, bameka be wakajjayo bino biralamu. Nvudde e Masaka nga abasibe batuwadde order, tebakwetaaga nno omusango gwabwe. Baganda baffe, ffe be bakwatako ne tugenda emida birala. Tuteeke politics aside, tuteeke simanyi tiimu gundi, simanyi tiimu woyo woyo, tubisse wali. Tunulira Eddie Mutwe alina obulumi. Oyimiridde musango tomanyi naye baguyita, tomanyi oba bakola ki, tomanyi oba babakwata ddi, tomanyi, toyina kyotamanyi, toyina, tomanyi kintu neki. Wagenda mukomere, Eddie Mutwe yagamba batya? Bakugamba kwatagana ne kanso muyizi gweoyagala kubeera mulamuzi asukulumye nnyo. Tusiima amateeka wagakola, naye tuve mu kuzanyira misango gy'abaana, tuve mu kuzanyira misango gy'abaganda baffe nga tugiretamu ebintu ebitategerekeka. Olabye rope. Kwegamba bakubuza abantu bonna ne bafuna mixed feelings mu kooti. Buli omu kimuweddeko nagani kyekigenda mu maaso, kyekigenda mu maaso. Twavudde e Kampala nga tugendaga muntu tuzitegeke. Otuuse mu musango, oyimiridde, bakubuuza ebintu, oli kuti my lord, my lord, my lord, my lord, please. Abo abaana balina abo abaana balina famire mwana. Nze nja byogera batya omanyi Sauda nsirise ebbanga Madada, ddene mbawaddemu olina obudde. right okuwagira omuntu yenna Nga mujja gw'oyagala. mwogera, nga Naye nsirise. tukusaba, Malende, tukusaba kyekyo ali e Kamuli. nga Bannayuganda, kakkanya Malende, amalala kyekyo ali e mukazi. Kayunga. Bannayuganda Sijja bangi kwa Sauda Madada Mbadde nkusaba ku abakulinako lw'abaganda ekko baffe tugenda mitima mu gyabwe protest nga bwe vote. bakulaba Abaana tubeetaaga. bawulira ddala obulumi Mwana olw'ekifaananyi ky'oli gy'omuzannyo mukulaga omusango ensi. gw'abakyali baffe. Sauda Madada, njagala tukwate bino ebintu mpola Gy'omuzannyo mpola. omusango gw'abaganda. Vidiyo mugiwulidde bulungi. Ekisookera ddala, Mbagaliza bye munjagaliza. Sauda Madada, oyagala tugamba nti ggwe ne Shamimu Malende oba ggwe ne SG Lewis Rubongoya, Eddie Mutwe asinga kwagala gwe oba asinga kutegeera ggwe, gwe gwasobola okuteeresa ebyama bye. Otugambye mbu Eddie Mutwe akugambye Shamimu Malende ave mu musango gwe. Tulabye SG ng'ayogera ne Eddie Mutwe. Ky'ogamba gwe alina by'asobola okukugamba ebigatta ku bulamu bwe oba okuva mu kkomera n'atabigamba SG. Ekyokubiri, otugambye mbu Shamimu Malende yakedde ku kkooti ekifo ky'okukubira abategeera omusango guno aganye obbakubira. Lwaki abategeera omusango ogwo balinda Shamimu Malende abakubire? Ki eyokubiri, ki point eyokusatu, ezo ziri bbiri. Gwe mu ndowooza yo n'endaba ye ey'ebintu, olowooza Shamimu Malende waatabadde emisango gino abaana bano baava mu kkomera wakavayo bameka? Because ogambye mbu Shamimu Malende kuva bwe yakomawo yakajjayo abaana bameka mu kkomera. Question is, wavuddeyo bameka waatabadde? Tuggyeko obusiru n'obuwumbatuutu. Mukazi ggwe, bw'oba olya ssente zo zirye, ne gwewagira muwagire, tetukulinako buzibu. Leka kutyobola bakulembeze nga Shamimu Malende, leka kutyobola bakulembeze nga Shamimu Malende. Mr President, ogera tusonyiwa ne wano wekituuse kisusse. Siba onoofuna n'entebe n'otuula n'otyobola omukulembeze nga Shamimu Malende, Gwani mu NUP? Gwani? Ŋŋenda kukunga Bannayuganda, tugenda tujja kukunoya twokye ekimotoka kyewafuna ku musayi gwa Bannayuganda. Gwe Sauda Madada, tokyalina kyosobola tugamba naawe. Lwaki abantu temwezuula? Lowooza mu 2021, akalulu ka 2021, amaanyi ge wayina g'okyalina eri Bannayuganda ne bafuutu soja bonna. Gulowooza lwaki? Guys, wetere gwe mukazi gwe weetereeze, tuveeko. Toddamu nakusitulwa mutwe mwogera ku nsonga Shami Malende. Muwagira gwowagira, muwagire, sente oba kuwalya, naye okutyobola Shami Malende toddamu nakikola mundi nagumu. Sebo osituse, Oyisa omukyala Shami Malende mu kamwako. Gwani? Stupid, bogus. Yes, wetaaga kuvuma, ate si kuvuma kwokka. Ŋŋenda kukunga singa tookomye kuddamu kulumba Shamimu Malende. Ŋŋenda kukunga abantu bonna tujje gy'oli, Kyogamba Shamimu Malende omusango gutudde leero, guli tegutuula nga tebavangayo bulijjo. Ekyokubiri, olemeddwa okulaba abaana bano abasiba era oveeyo boogereko. Vidiyo gyosoose okukola oyogedde ku looya Shamimu Malende ekifo ky'okwogera Museveni lwaki tutta abaana baffe. N'ensonga eyokubiri ate nga yenkulu, olunaku olwaleero bannamateeka oba balooya badde bagenze kutegeeza kkooti oba okusaba kkooti okweyimirirwa kw'abantu bano, era kkooti nekkiriza negamba kale tukkiriza, naye katuwe olunaku tugenda okuwa ensalawo yaffe ku nsonga gye muleese. Okitegedde? Byotegedde buuza, naye leka tumanyira tusirise ebbanga. Gwe Sauda Madada, tolina kyoli mu NUP, ate tujja kukunoonyaako. Byonna byolina obiyina lwa musayi gwa Bannayuganda, lwa nkyukakyuka gye weesibamu. Ebyo ebigambo byo toddamu kwogera ku Shamimu Malende. Guys, siteranga nnyo kukambuwala, Naye ate muleke tumanyira, muleke tumanyira mu abeeyita temulina kye muli. Gwe Sauda Madada, Sauda Madada, sebo ovudde oluvudde e Masaka, ekifo ky'okukola vidiyo ng'ovumirira dictator aganya okuta abantu baffe, okoze vidiyo Ate evumirira Shamimu Malende. Olimu amagezi?